Kakati botani mwala vili walila vili dani. Mama tuwe yanzi zanyo tuwe yanzi ege. Na yese mo ete yo mugeda javu la Thank you.
ni cake neti ya uzeo cake ya jikoze mungiri ya nyumba ekintu kino kitegeeza ki ategeeza nti no tagenda kukoma kwene nyumba yoka atagenda kuteekawo ne nyumba endala azimbe n'endala neera abateekateeka okugenda mu maaso ekintu kiri kimu mukwatagane mwesigangane ntino ne wokwata sente naawe omukyala n'okwatizo ne muzigatta musobola okukola ekintu kimu ate munaye ne mutambula bulungi enebadde Saturday edition emikolo n'embaga nga mwana muwala Nakawa Solome atulaze nti munaye buli kimu kisoboka ate nange olina okujaguza buli wofuna ekintu ekirungi mu bulamu obwo kwe ayina omukolo ayina ekintu kyonna naye nga mukolo Saturday edition weli gibeera emitwalo 5 joka agasa ebifaananyi bino okubanga birabika bulungi ye nkoyo yo Anthony ate akute ebifaananyi ebyo ye Enoch Maweje tusisinkane weekend ejabeera bulungi weeraba.